Olwachi sagenze mengo kwetondera mbu katikiro. Ekisooka lwaki sagenze mengo kwetondera katikiro. Abakikoze kwabadde kusalawo kwabwe si kwange. Taata wange omugenzi Tamale Mirundi Siniya teyakingambako nti bwaliva mu bulamu bw'ensi eno nyende nga nzunga mwabo be yali takkaanya nabo. Njawukiddamu okitereeza. Taata wange yalina ensonga lwaki yali takkaanya na bantu bamu ate ng'ensonga ze zaalimu eggumba kubanga gaali mazima. Yayogeranga mazima meereere kati ngende ewa Katikkiro mwetondere olw'okuba taata wange yamugambanga amazima. Ekyo sijja kikola. Ekyokubiri, taata wange Mwami Tamale Mirundi Siniya omwoyo gwe Mukama agulamuze ekisa yayina ebintu bye yavaluwinganga abantu abo be yayogeranga kuba yina bye baamukolanga. Nze namalanga obudde bungi ne taata wange ne nategeera obulumi bwe baamukola ebintu bingi baamufrustratinga. So sisobola kudda ate neetondera abantu abamakinga my father's life difficult abaali batamwagala. Kati weetondera otya omuntu atayagala taatawo nga tamwagala nga ne taatange bwe yalwala teyaleeta wadde ssente ezimujjanjaba? Tewali initiative yaabwe mulamu gwa taata wange okujjako okumufrustratinga okulaba nti yali abonaabona akasente ke nga bakatuwala musajja wattu n'afa ng'akulima. Kati be bantu be mbanyenda okwetondera nze Tamale Mirundi bwe nyende neetondere Katikkiro kuki? Kuki? Obudde bwe tumala nga tuli ku bantu abatatuliiko n'abatatwagala nandisuubidde nti twandigenze ne twebaza bajjanja bataata wange. Okwetondera Katikkiro noonyaamu jeno muwozi kuba oye namulaba yajjanjaba my dad nebaza President Museveni oye namulaba. Obudde mbumala nebaza jeno Sali Musale. Obudde mbumala nebaza speaker abantu bonna ababeererawo okujjanjaba taata wange nga mulwadde. Right now ye priority. Sina muntu gwe ngenda kwetondera. Kwa taata wange tewali kikyamu kye yakola. Mazima geegaamusa. Mazima geegaamukyaya. Era byonna bye yayogera weebiri. Kati nze n'olwekyo nsigala ndi ku position yange eyo. Era mikwano gyange mingi mwambuzizza Junior nga tetwakulabye mu kwetondera Katikkiro sijja kumwetondera era talindabako. Omuntu atayagala taatawo naawe abatakwagala. That is common sense. Simple common sense. Anybody who doesn't love your parents abatakwaga kati nyere mwetonde taata wangadde. Right now nina obulumi my dad died. Instead of concentrating mu bantu abatagasa mbu nyende mengo mbu neetonde lwaki obudde sibumalanga nonya jeno muwozi okumwebaza olw'okujjanjaba my dad? Lwaki sibumalanga nonya President Museveni? Lwaki sibumalanga nonya speaker? Lwaki sibumalanga nonya hamu? Lwaki sebaza honorable Nsereko? Lwaki sebaza honorable Gundi bali mwezo? Lwaki sibumalanga nebaza abantu bonna abatuyambako okujjanjaba my dad? So I feel that is the priority now. Abakikoze bakikoze ku lwabwe era ekyo sikirimu era siri kibaamu. Nange bagere ku makya baana be nga nyende wa Lwaboogo munyeze kwetondera Lwaboogo mukubanga people who made my father's life difficult. Nedda tetwerabira ensi eyinza okwerabira naye ffe abamu mutulaba tulina ebiwundu ku mitima tulina amaziga gaffe. So ebyo nno oyinza okuwuliriza emboozi eyo n'onenya omwana ono naye buli muntu yaba amanyi lwaki yakyawa omulala. Emboozi ya Tamale Mirundi kituufu yajjanga agyogera lunye gye sijja kukkiriziganya nayo nti ntuufu 100% naye mu bigambo bye yabyogeranga direct n'alaga obulumi bw'alina awamu ye ne Katikkiro so si ye ne Buganda kubanga yali musajja Muganda. Bayinza okuba balina ensonga zaabwe ababiri era ze baafa batajjeewo naye nga naye yakulaganga nti ate ensonga ze ziva ku Katikkiro yamuleetera okubeera nti baakyawagana bba ababiri abantu n'abantu. Ejjo twalabyeko famire ya Tamale Mirundi omuli abakyala be n'abaana abamu beesitudde ne bagende wa Katikkiro okumwetondera nti abasonyiwe ebyo obuyutakkaanya obwali wakati we
neba wabwe oba ne tata wabwe tamale mirundi. Banji bananyeza junior lwaki gwe tewagendeddeko kubanga nawe oli mwana wa mugenzi. Lwaki tewegasse ku ttiimu eyagenze okwetondera Katikkiro Mayiga? Yakugamba nti nze omuntu nga toyagala kitange nange oba tonjagala. Siraba lwaki mba nnayo kwenya kwenya ne nkulaga nti ate nze nkwagala nnyo. Junior yayinza okuba omutuufu. Abantu abasinga kituleetera obuzibu kwe kwenya kwenya. Omuntu gw'olinako ensonga ate nga mu public omulaga nti a tuli fine sikulinako obuzibu naye nga ku mutima gwo tokisanguddeeko. Kitegeeza oba tosonyiye. Bw'oba onasonyiwa omuntu sooka omusonyiwe ku mutima gwo n'oluvannyuma weesitula omwetondere nga okimanyi mugambe nkusonyiye naawe ensonyiwa ebyasoba naye nga gw'okimanyi nti ku mutima gwo kinaazizzaako. Danyo kimugamba mu kamwa ko naye nga tomanyi ekiri ku mutima gwo nti tekisoboka. Ewa Katikkiro mwetondere olw'okuba taata wange yamugamba ng'amazima ekyo sijja kikola. Ekyokubiri taata wange mwami Tamale Mirundi Senior omwoyo gwe Mukama agulamuze ekisa yayina ebintu bye yavaluinganga abantu abo be yayogeranga ku balina bye baamukolanga. Nze namalanga obudde bungi ne taata wange ne nategeera obulumi bwe baamukola ebintu bingi baamufrustratinga. So sisobola kudda ate neetondera abantu aba making my father's life difficult abaali batamwagala. Kati weetondera otya omuntu atayagala taatawo nga tamwagala nga ne taatange bwe yalwala teyaleka wadde ssente zimujjanjaba? Tewali initiative yabwe mulamu gwa taata wange okujjako okumufrustratinga okulaba nti yali abonaabona akasente ke nga bakatuwala musajja wattu n'afa ng'akulima. Kati be bantu be banyenda okwetondera nze Tamale Mirundi bwe nyende neetondere Katikkiro kuki? Kuki? Obudde bwe tumalanga tuli ku bantu abatatuliiko n'abatatwagala nandisuubidde nti twandigenze ne twebaza abajjanja bataata wange. Okwetondera Katikkiro noonyaamu jeno muwozi kuba oye namulaba.